nsine byayo nina Dr. Abdul Kalisa zetwa hamchibi. Dr. tugenda okumula njagala tutandikire ku nsonga ya Electoral Commission akakiika akavunaanyizibwa ku byokulonda wano mu ggwanga kafulumiza roadmap empya naye waliwo ekigambo ekiyitibwa scientific elections. Eggwanga ligenda kutambulira mu kulonda teri kugenda kuba rale zino eza bulijjo wabula ate abantu balina okulondebwa. Dokita, njagala otukubire tochi kino kinaasoboka? Look here. Ujja ng'okola definition endala ya scientific. Scientific kitegeeza nze okutegeera okwange kitegeeza bipya byereere. Togenda mu bantu naye basaba akalulu. Sigala ku radio bw'oba oyagala bakulonde oba bakkiririzeemu funa emikutu mw'oyita obatuukeko nga bali eka naye nga togenzeeyo. Look here. Olina okubeera scientific you yourself. Electoral Commission? It's not. Bali mwani mujitani. Digital analog. Bali mu analog bona ne babatunulira. Ne office byabwe. Biri mu ki analog. I'm not very scientific. Now, can I sit in my bedroom and vote? Mulira. Why? Then what scientific are you talking about? Science chiguyogera. Bakuru mwe. Tumina nsonyi. Oba sina okusobola ku vote. I want to vote. What's voting? Twandibadde ne online voting. I pay nsasula wa government. Yes. Nsasula airtime. Nsasula chichi. I can't vote because the Electoral Commission is not scientific. Achali mwanalo. Ali mwanalo bembye nnyo ateri ya 1930. Kati ate gwo kama scientific ticho mwafu ina definition yendera. Acho kimu. Ekyokubiri nfu. Tuli constitutional. Constitution terimu. Mu mateeka ga Uganda birimu. Omuntu alina okutuuka eri abantu abasaba akalulu. Look here. Abantu abali online. Bonango bagasi tebawera miliyoni emu mu Uganda. Abantu abalina TV. Dr. Olimba. Yes. Go and check it. Abantu abalina TV tebawera miliyoni 2. Dr. Bijjawo. Abantu abalina radio tebawera miliyoni 3. Kati gyosindika abantu Uganda ina abalonzi abakunukiriza miliyoni 16. Bijjewo ne facts. Omulundi guli twalina abalonzi miliyoni 3 teziwera. Radio teziwera. TV miliyoni 2. Ekya radio kyogeddeko Dr. Electoral Commission yakirabye era egenda kugaba radio eri abantu. Balimba. Myaka 5 mukono kuli padi z'abaana baffe mu masomero zaali zituuse. Zisinga okuweza rais. Ebyo bimbuuza ng'ebyo. Bibuuze balala. Dr. tekikole kola. They are going to be ruled out by courts. Nkugaba obumanyi tebali scientific. Olinde. Bali muki? Ate kiri constitution. Yoboga obumanyi tebabimanyi bo bennyini. Tekiri constitutional. Tekisoboka busobosi. Ati kati Dr. obuzibu buli. Mwabaga nti tekisoboka mulina alternative. Kiki ekyandibwa kikolebwa? Look here. Mu ebyo byonna aliyo obubi ennyo epolu. Mbadde manyi nti biwali bamuteeka ku mukeeka. Ayita buyisi. Wano akyabawo gganya wano. Akyabawo gganya naye amanye ekyokukola. Kino kimukuba nawe tumusirikako mulekana bulekayo. Ekiri scientific. Kamungo omutego gwakola ki? Bwateekawo. Alina ebintu ekisooka. Alina okulangira emergency. Olwedde gyeranyirirako ekitundu. Kafyu eri. State of emergency ate ebijja kufuula buli kimu. Egypt eri mu state of emergency for us 20 years. Bitambula. Bitambula. The state of emergency more powers extra. Is that in constitution? Is that in the mateeka gonna?
parliament ye bulungi it can extend so okuongezaayo nemutalonda naye ye okuongezaayo esaawa emu just 1 hour tekisoboka awo omulala yaba akulembera eggwanga olaba America nekineebaza abakola constitution yaffe kyekyo 20th January noon esaawa 6 gw'emisana Trump alina okuba nga akubira jambo oli alinye helicopter bateekako nga bamukubira jambo ng'akoze eki afulumye era saa 6 ziramusanga amaze okutula mu helicopter ezimusitula emutwale ku Air Force wano bamutwale ewaabwe adde mu kyalo okumanya si bangu bagambye onayinza okutusalira amagezi saa 6 ne gutuuka naga nti agenda mu nyumba ye yawa ne Washington bagamba era alina kulinya helicopter talina kusigala mu kibuga ate zimotoka zizo zolugo balyozise yazijjiramu ng'otuuka wali abaserikale bakubira saluti biki ng'olinya helicopter weeba kyobakiwandiika obulala weetooloole bajja bakusuula ewuwe Washington ennyonyi alina okujjanaye ogenze you have to go nekino ekyawano president owa wano tasobola kwongezaayo essaawa eki jo ng'agenze mu referendum ate referendum kikimu ne election kakati lwaki tokola emergency alina majority mu house bongezeeyo bali abasajja bagamba state of emergency emuwa okusigala byonna byayagala indefinite bayagala okufuga emyaka emeka kasabeera mu state of emergency ekyo kimu ekyokubiri covid byo bijjeewo lockdown gamba abantu bambale ki ebiwero byo bambale masiki bajje bakolere ensi yabivuddemu ebya lockdown ensi yabivuddemu n'Amerika n'abaafenya aba Italy n'abaawa bakufuula etandise campaign dokita wano ab'enansa nabakyabasibye bakedi bana bakyabasibye abasumulule genda mukikuuba olabye kijudde genda downtown wona wajudde nze gwe nabaddeyo saidi zaawa eyo gye tulimireeyo nabadde noono mumbejja Diana ono wawawolefe creation mwanange balina be experts nali ndowooza abasirikale bokka balina bascientist bazibu nnyo oyo mukugu wa byannyanja ne bwebaka ne bwazuuka ne bwakola atya ategeera ekyennyanja to the extent okubizaaza abalongo oli mukugu nadi nayeyo naye abantu bonna leero okudauni biri eno biri mu kibuga mwokka naye abantu batambula bakola emirimu ne kafyu kye namulabako naye akola nnyo mu bibuga alina eddalo tulina lingi so kijeewo emphasize masiki bukokolo bayambali unaaba bano bagenda okukola yale balayire tibyo bijja bikola that is all electoral commission tetulina bitambule ku byayisiza tegenda bamukiisa ababbi b'ensi eno bamutiisa Museveni bajja kusuula wagudde tokkiriza ebyo balimu naye ajja bawangula nga bona pants down yabawangudde dda tebali kimukanga oli gamba ababbi nti babbimu mbakooye kyoba bagamba bakooye genda mu election full stop oli kyabakola kyokka executive bill zalina zonna zize omulaba nebyayo tekiriyo dokita njaga kutwala China China America yayingiddeyo nayo nane alabye China erimu delegate conference eyawantu agimanyi bantu 13 simanyi mitwalo 3 kyebanasalawo kyekijja okukola wali kyebanasalawo naye America gyeri bateekamu sente ne beekalakaasa but at the same time so omanyi kibayita Somaliland eriyo Somalia enene eriyo ne Somaliland eriyo ne Djibouti abo bonna Basomali Somaliland eno erina emyaka gyayo giweze nga 3 gigenda mu 3 yeefuga nga Somaliland Somalia Kenya
ne Somalia nako kali ku Indian Ocean tikaina tabu tikaina mivuyo tikaina ntalo kati Somalia yenene onyo America nonya buvuyo agala kagattako kuno ne Central Bank biteri mubabya olaba atafuga na broka 3 mu Mogadishu bayagala kola ki tolubano nyantalo ndala kano Kenya ko yimirire ne Kenya nibola bange funa sente gaga wadde yeki ye outlet ya kanto kano ko yimiride ne Indian Ocean nabagala okutuka kuli so ekyo kibagezako okutangira ajawa tubawe ina Djibouti yabanyonyo kitena kerina n'ebimeri n'ebishipe biberawo base ko yimirirayo nebo otabula just 1 kilometer kuba mugundi tiri kantu njazi njerere oba Indian Ocean Somaliland yeri active n'enyonyi zonna zivaawa Kenya oba Yemeni oba wa kati ebintu emali ebadde jave China ne landinga wali naye America okumanya ajoga yakunganyiza abafirika nga bulijjo muli babinyo abafirika mwe abatulimba mutwefuga ne bateeka wadi banyigirize kano bakagate ku Somalia enene enfu ebalemi okutereza Somalia yagaana edda yalema ntalo so America's double standard naye kati naweewo bekalakasiza lamanyi galina Hong Kong tegakyaliyo mwana ewe jumulimi okumalayo byazakola Egypt Tunisia wabona bekalakasiza Arab Spring ya nani Mungu yamukyusiza n'amusasula ne Bufaransa ne leero bakyala Trauli bamutte emyaka ng'ene mabega naye muddugavu Abafaransa 4 years back bali mu luguudo kati bamaze mu wiki mwatta waki bakyayikalakasi Black Life Matter engombo y'Ebulaaya na buli kifaananyi ky'omanyi ekisanamu ekibumbe kyonna kyaba kyaki oba bakubye kyakiro bene Mufaransa kibwakubye Columbus Christopher nina gwe nalabye wano yaneminze enguudo mu Kampala ez'amannya kati muli kuki eri buli kimba kijjawo kakati mu enguudo mukyazituuma mannya malala abantu bajja kukola justice bazireke nga bwe ziri zisigale ffe tulina mazima tulina justice mukola ebintu ebyo ani ateekwa okutuumwa ani atateekwa ebyo situbirina babajja kwetamu obwagazi bwabwe and so on kakati abo bagazaki abatasobola ku recognizinga aba head of states abasooka nga tebaafuga myaka tasobola kijjawo naye balowooza bakisobola okuvawo kati bagamba batuume enguudo zawe buli omu ayakutunga jjajjaawe njagala tugende tuwummulemu katono atulaba tuli mu program ensi n'ebyayo saagala oveewo